ebadde bweru mu documentary. Nkongola kiretinga Bobi Wine principal kya Grand Center y'omu ku bannayuganda abatono. Abazungu be balonze okukola documentary. Eyo na achievement y'amaanyi. Abazungu okulonda. Ojja okole nabo documentary. Documentary kintu ky'amaanyi. Twabagenda girega mu theater zonna ez' Europe na America. So eyo achievement ya Bobi Wine. Tichisangika sangika. In fact, Uganda documentary abazungu jeba ndoza yali ya Idi Amin. Sigira nesa sane siyo na. Ngera Uganda tibajimanyi, nenga abini bakulache, nga bamumanyi. So, Robert Kyagulanyi Ssentamu, Bobi Wine, yabadde mu Amerika eyo. Ngalochi nga documentary, is purely political. Abazungu bali mumu marketinga. Mu European taxpayers and American taxpayers. Ajawe nuguyo omuntu wakola kechitwe chirunji mchisime. Omuntu mu Uganda bwa achievinge chitwe chirunji kobengo liwe nale mchisime. Bobi Wine cheyakoze ky'amaanyi. Abazungu kukola mu documentary. Abazungu tebabanga ko basiru. Leero nzo kusanga ye munna Uganda omu kubasoso babasembi. So, abazungu bano balabika ba mu marketing because the whole documentary is political. Bamutunda. Luli benit the taxpayers of Europe. Omanyi documentary is another way of marketing you. Kwa itambule nsiyo na. Walu documentary ndala jena lava ya Imelda Marcos, the kingmaker. So, Bobi Wine is being marketed by the West. Sigira. Mubasa sula. Omusoro ebulaya kwa abagenda mu theater zino kulaba documentary the elite era bebazungu kakati